Saagala mukazi nga amabeere gagwa. Aa, naawe tokuba. Njagala omukazi ng'olina ekintu kye bayita figure. Sifuddeeyo oba ofaanana otya, naye nga olina ekintu kye bayita figure. Njagala akola ekirumi abayaaye. Tu omukazi ng'olina ekibuto kinene, maama tokuba. Njagala omukazi nga mweru, si mweru nnyo. Okay, it's okay, newabeera mweru naye nga ekinene nnyo ng'olina figure. Era nga newe mba ngambye nti no tugenze mu boutique gula, nga ne bwe baba tuguze gomasi, nga n'omuntu agamba ya kyekyo. Njagala omukazi alina figure. Figure gye ndi kutegeeza, waliyo abakazi ababeera n'obubina naye nga toyawulawo, nga yes alina akabina okalaba, naye nga toyawulawo omugongo nakabina. So njagala omukazi nga oba olabye olaba nti ye akabina katandikira wano okudda eno, omugongo gutandikira wano okudda eno. Nga yayawula. Aha, nga yayawula. So si be bano abalina omuntu alina akabina naye ng'omulaba yes alina akabina, naye ng'olabira ddala okubeera ddala ku mugongo toyinza kwawulawo nti no akabina kakoma wano. Tunga alina hips kyendi kwaga nga mutuufu, nga newemba tulonze mu vvumba nga waba agwambadde ne tuyita ku muntu agamba ya omuyaaya alina embooko, era nga ndi lwedde okubeera naye mu mbeera yonna, kubanga sirigamba nti no wadde ngambye ndi orphan, sigambye nti no ndina omulimu nkola, nkolera gavumenti. Era Era ba celeb bangi. Celeb ki gw'oyinza okunokolayo n'ogamba nti singa nfunanga gundi? Winnie Nwagi, ng'eri kwa laali nga terimu byafako. Winnie Nwagi nenfuna omuwala ng'oyo, aa, era nga mutuufu, owulira mutuufu, naawe owulira obonyeebonye ng'ogamba mugambe nti no singa nfunayo omusajja nanditeredde kubena ofunye omusajja yenza ali mu maaso ga kamera. Kati saagala mukazi mumpisi. Omukazi omumpi simwagala, omukazi omutini simwagala, n'omukazi ng'alina erinnya alina erinnya erisookebwako ddi, naddala nga Debola, tokuba ku simu yange.